Afudoro na kuruwarero, unga busa sana, nsabu muka makatonda, kumiaga familia ye. Faba waki zibe, na abu mikwano, jechenga tasa. Ndi Asia, abade taina mulabe ye, na kubanga Asia, abade ya kawa, buli muntu kuba, abade asanyosa, buli muntu, uwe dini yona, uwe guanga yona, uwe bibila bibi ufuzi yona, Asia ndoza yomu kuba. Tuwa batono nyumu Uganda, abatabade na muntu ye. Aba wala neda tuweba zomu kama katonda uruogula mburu mtu wazikako atela na mkoze saburonji na mwese mikwano na mfuise mikwano uwo sanga na abantu abalala ni watasobote kufuna na mwa erinya ila tusawomu kama katonda mugenzi Asia amumuze mirembe amwebase mirembe rubeira kakati mama bilanji lanji Anitah Among anzitukiza wambize ya tomu kaku ne wangu. Nenga wambize chimu tiso mkago ne wangu. Kumuli ilambi sizo na ziri mchisiwa. Yebu ana wambize. Asigarenga yeka zanya yeka. Mirundi minji nyo wambizo ya guli langa wangu. Nga wamusonge la ntirelo liyomu. Enchana dalelo liyoli. Luli na dalelo liyoli. Oludako na dandiluli dalelo liyono. Kakati wangu ya tuka time na achizula ntembizi zuo mirana agamba. Guli jona firu wa daa. Na yenge era wangu, wambi zoro, wayonge lukulaga wangu, liyo onolelo. Haa, lelo tukali tulio, tulie mchilichi sava. Olokuma wangu ya tuka time, nazudo huomi we mbizi. Mbizi zaatu kanga tezi wedeozo na wangazili. Nga wasigadeo wambi zomu mchisibu, ate ya wendula wangu kulia sinazo. Na yete ya wanda za wangu, na kia na amulia. Kakati na Anitah Among. Owulira oyagala kubeera mu kisibo kye bayita Uganda obwomu. Owulira oyagala kwegazanya mu kisibo kye bayita Uganda obwomu. Bantu bangi obasi abalala bakumidde mu makomera olw'okuba oyagala okubeera naggwanga mu kisibo kya Uganda obwomu. Naye manya nti abo b'otuma okulya bannaffe time egenda kutuuka nabo bakweriri. Era njagala okukakasa Anitah Among nti naawe akaseerako tekali wala nnyo. Nawe kajja kutuuka. Ebiseera ebisinga Omuganda agamba bw'osiga kasooli okungula kasooli ky'osiga ky'okungula. Osize butemu nawe ojja kutemulwa. Osize kutulugunya nawe ojja kutulugunya. Osize kuwamba nawe ojja kuwambibwa. Ekyo njagala okukikutegeeza Anitah Among. Eno Uganda buli omu asobola okubeera ne space ye wasiza nga ffenna mwetu. Naye kya nnaku nnyo. Nti omuntu omwalowooza kife tulina nnyindo nnene nnyo tussana omukka gwe. Anitah Among muddayo mutye waka wammwe. Ne mutunula ku baana bammwe. Ne musanyuka nnyo naye nga waliwo abaana be mufudde baamulekwa. Nga waliwo abaana bazadde be mubakuumidde mu kkomera. Anitah Among mu abaana bammwe ne bwagamba bugambi nti mmami akantu kangudde mu liiso waakiri by'okola obivaako osobola okufa ku baana we. Ne bwagamba bugambi mama nekonye olabanga yeetaaga kuddusizaawo kwa HK bamujjanjabe mangu awafuna obujjanjabe obwamangu nga bwe mwagala abaana bammwe bwe twagala abaana bammwe ng'abaana bammwe babawuliriremu emirembe nga babatunuddeko oba osanga n'abaana baffe batuwuliriramu emirembe singa tubeera nabo naye abantu abamu mwatuggyako eddembe libaako n'abaana baffe fenno tukyali bamukisa. Nimwajjako eddembe libaako n'abaana baffe. Naye abalamu basse tebakyasuubira dda okuddamu okulaba ku baana baabwe. Abalamu bakuumidde mu makomera tebakyasobola ku accessinga baana baabwe. Naye nga mwe muddayo ewaka abaana bammwe ne beekeja kulikayo mmami. Nammwe ne musanyuka nnyo nga muliko n'abaana bammwe. Mutuulako ku dining ne mulyako n'abaana bammwe. Naffe temutuganya kutuula kukulujjuliro kubeerako n'abaana baffe oba kulyako. Nabana baffa. Anitah Among. Nalimba nyinti oli mukazi wa kabi nnyo. Nalimba nyinti oli wa kitalo nnyo.
Nali mmanyi nti ozito wa nyo. Na yon province rongo we uka nyo. Walaba otuko kukwata Bobby Yanga. No dumi laba kwate Bobby Yanga. Ze nali mmanyi nti oliwa ashtaro nyo swano fuka mchupa. Ngera mmanyi gori wanja ulo nyo. Dineri kutisa vya vya manyi nyo. Na yotu keno kukwata Bobby Yanga. Olokuwa ya garokuwe fuginsi. Na yemu kasi kwa siso uchiayi. Mumitima jabantu. Tosise kwa gara. Mumitima jabantu. Anitah Among. Tola abanti gundi lo yafaula nya. Anio no guide. Tumwine natambuzi lo yafa. Na ya Anitah Among. Nja kutumia lo leyendo luna kubo gendo. Feto nchukubu. Anitah Among luna kubo gendo kufa. Nye nda kutumia lo leyendo. Tuja kujisa. Ali tuja kujiria. Nawe linda, taimu yeja. Na kugambi wefu dekaweja. Nendo za kwa msebe ni kuhudiringa na ito mumbanyo. Bwagenda, omuguze, lutakome kaira aliruda wa. Nenga lutakome kaira, ye ya muambila kambalo kutukilize chilota checho kufuka kwa president. Gwanika mongi wako lepechi msebe. Yechechi mleme sokuta. James Kazini, bela sandi ya mamu luani lila. Na jamu buhinsa. Bona ya batu. Brigade ya Nobo Mayombo yaliko bodyguard wa Museveni nga yakubale ku ntetteke na ajitangira kutomera Museveni ali rudda wayamutta General Nyakairima yamutta nga na kamereke kebaita Serena Nebanda aliyo yakatta azileta gwe yeye rusowe yerusabambo kaneranji prozenti oli safe nyo ate mama omuganze mbuga tukulinze omanyi Inakuzomu zibana nao jiroba. Inakuzomu. Zina atela. Okugwa kowe gule nyo ganje. Olage Museveni inga kubewori kabeja. Boso wolo muko ya mission izona. Ne wali waka imba kagamba. Yali uo mchara wa munomu ganze. Ngo yezi izo yoza. Bafe wanaba jari anakusima. We gule nyo ganje. Lindiri. We gule. Nzeye kolira itomu.